Chafu London. Wakati na tuli mukusomoze bwa igwanga le dogo nation inga lipi walikwawo. Ngabuli chimuchifu abantu bwavu baluma amataka gawambibwa. Amalwali yote muli dagala masomero gafa engudombi banansi basibibwa abattibwa. Emwanyi bazitutte abayimbi b'eggwanga abayitirivu ennyo naye abasinga batulyamu olukwe mazima mwefuulira abantu bammwe abawagira okuviira ddala wansi maama n'okuvuma muvuma ate simwe balutalo naye mujja kiwulira mugenda tuuka ekiseera ng'abantu mulina basasula busasuzi okujja mu bivulu byammwe namusimengolozigenda kiro zaako tugenda kubaboola kubasusa paka kuulira bubi mazima bano bengenda osoma amanga ngenda kubebaza olw'omulimu omunene gwe bakola ne babeezawo eggwanga lino nga boogera ku bintu ebiruma abantu omuyimbi asooka era nga w'amaanyi nnyo ambasada Sali Tuka kitumuvimbise Kyagulanyi tugule kubo Kyagulanyi agende mu ntebe Kyagulanyi Food soja we Kyagulanyi chopo wansebo Kyagulanyi yongera bibi Kyagulanyi Buluno Museveni agenda Ababa Omuyimbi omulala Ngono superstar Namba emu Namba biri Namba satu paka kukumi Guya saba Museveni amunonya Chitabani chechi munonya Ne full figure ya gara mufu nisa lukutu Pulani di muyekera Masimulala Nzeke nyini Mafere Aba tulimu mafere Aba singa mafere Bali ne mu opposition ni mafere Mazima Oyo besi je mufere Uka mufere Lukwa kwa mufere Nese mu mufere Mufere ku mufere Omuyimbi omulala owamanyi ggwanga lino Big Eye Step Boss Chacha ndikati Banazo kutulugunyizi wa musi yabwe Chacha ndikati Banazo kutugumburu wanga musi yabwe Mazima Mwana we ggwanga Asomete na mubuku bina hela takola Okwa gale ggwanga Pulo Atenga neba upcoming Tumadu tumide mwana Modani Raka Mwurugu mwuna sanya wa mwoyo gwande Mwuna katonda neseno kusama upumbe umbe Mazima Omululu Omululu waba mpuga kwa suka Omuhimbi omulalo we guanga lino Owamani Aimirida wa muna avantu Hasani Nduga Sebo uchabula nyigira tukemabara Chivade cha yero chino chile mbazisa Afunda nerwedi ayo miyoka maso Chivade cha yero chino chiwaka Sebo uchabula nyigira tukemabara Omuyimbi omulala ngono ye yatusukako entegera ye ya waguru nnyo Kafero Swazi Ntunda bintu byange mpanga mfune chikumi kwango baganya wajo nsindika Nasoka muboda ne muzinda mya uyo mutaksi kunyanja mujefuse Okampale pali wenu Zatabye muntu chituna sila Pulo Zekugambi Mujja kukiwulira mazima wadde nga temusobodde kuyimba ne nga musobola okwogera ne mukibaagala nnyo era tuyimirize wamu na omuyimbi omulala matono we Masaka muyimbi munene nnyo mu ggwanga era ayimiridde wamu n'abantu Abudu Mulasi abagala bubi tulumbe tumutikinge katumbe kabasonsomole Ono kafuge, ipopo wakati eriko Babu waini jirofuge, keja musajia jirovite Omulalo jirowete, nomu imi katika Chichati Desire! Ndi mkuwa naba imbi abama, nikati bebe kuro nonyache
katonda wange labo atunula nyabo omulimo gwokola gwa kusabiriza osabiriza straight house yonna bakweta mwanadda genda